abakristo nga tebadda tandika kuwulira musalabe lwe baga basuse mu kusomesebwa enneeyisa ennungi wadde amazeeko ekisiibo. Mbagambye nti be twagala okwambalira nga tubalaga nti nina akabina, nina ebbeere lyasongola, Katonda yabawa sayansi mu mitwe gyabwe nti ne bw'oba oyambadde olugoye nga lunene lutya era amanya nti oyo mukyala yankulira bulungi. Omusomo okulemeddwamu omumyuka asaba Kristu w'essaza ly'e Kampala, Harriet Ssebuufu ng'avumidde emize egiri mu maka ga Bakatoliki. Abaana tubakulize mu mpisa ennungi ennono n'obulombolombo bw'Ekereziya Katolika. Abaana tubalambike nga ffe Ekereziya Katolika bwetukuzizza, naffe tukuze bulungi abaana. Ng'okusomesebwa kuwedde ekyansala w'essaza ekkulu lya Kampala, Joseph Mary Ssebunya nga lumu n'abasisiroti ku kigo ky'erubaga bakulemeddemu abakristu okutambuza ku buli omusalaba. Bano beetisa omusalaba okuva erubaga ku Ekereziya ne boolekera ekibuga ku kutuuka ku Ekereziya ya Ssente balukudde mu kisenyi nga baaniriziddwa Father Godfrey Kato. So teweekanganga kubanga Mukama Katonda wo ali naawe buli gy'onoogendanga yonna. Bwe bavudde wano bagenze ku kanisa St James mu muzaana ne baaniriziddwa omubuulizi Godfrey Mahanjo era ne basomerawo essaala gy'akulembeddemu. Nga bamaliriza batambudde nga bayita ku buli amwangato ne boolekera ekisabo ky'e Kampala omukadde kyokanga wonna bwe bayise bagenzi bawansiga y'omusalaba nga beegattiddwako Pulezidenti wa DP Norbert Mao, omubaka mu Palamenti ya East Africa Mukasambidde, omubaka Joseph Ssewungu wa Kalungu West ne bannaddiini abalala. N'abezikiza abasodokisi nga bakulemeddwa Metropolitan Union Lwanga batandise okutambuza ku buli omusalaba ku ssaawa 3 ez'okumakya nga bava ku kitebe kyabwe namuwona ne boolekera mu kisaawe kya Kampala mukadde. Ssaabasumba Lwanga alabisinga mukuwa atambudde okutukenna kulabye era walinyidde emmotoka ye. Abakiriza abakulembeddwa Reverend Father Emmanuel Nivika wa Papa mu Uganda Paul Mutasa bamusinkanye wa Bakoli bwe ne bafunikira ekkubo ery'omusalaba. Prokopio Siromo ne Ssebwattu Mathias Kavubi okusakidde gule ino lwa Bukedde TV.